yakkiriza nti aliko obulemu ne yekkiririzaamu. Mwana wattu muzadde muyivu era ng'akola emirimu gye ng'omuntu omulala yenna ataliiko bulemu bwe yandigikoze. Ani gwe njogerako? Munnaffe Grace Kyakuwa ye mwana omuwala gwe nkuletedde olwaleero mu programu Obulamu Bulemu ku BBS Terefayina eyaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda. Nkwaniriza nnyo ze Farida Nakayisa muterefu kankutwale wa Grace Kyakuwa ate tulabe obulamu bwe mu bulemu naye atubulira engeri gy'atambuzaamu obulamu. Nkwaniriza nnyo. Abantu abaliko obulemu bangi era bangi tuzze tubakulaga wano ku BBS Terefayina newe bwe basobodde okutuukako mu busobozi bwabwe. Wabula olwaleero tukuletedde omuntu ow'enjawulo gw'oyinza okugamba nti ye mu kuba n'obulemu ate mwe yazuula amaanyi ge n'obuvumu obumutuusizza waali kati ate nga ne gy'alaga wala ddala. Grace Kyakuwa ye mwana muwala gwe tukuletedde olwaleero mu program Obulamu mu Bulemu. Ono talina maggulu so nga n'omukono gwe ogumu gwa kitundu wabula ng'asobola okukola buli kimu omuntu alina byonna ky'asobola okukola. Grace tumukyaliddeko ewakaawe gy'awangaalira ekosovu olungujja okwongera okumanya obumu ku bulamu bwe obw'obulemu. Naye nga nsanyusa okubalaba, nsanyukidde ddala. Nze njagala kahaga. I'm fine. How are you? I'm okay. I'm fine. I'm fine. Mumbozi ya fe ya kafubo ni mwana muwala ono agamba nti nzaalwa ye Rwanda era nga yazaalibwa n'obulemu buno. Wabula olwaba ekika kye okwagala okumutta n'okumuyita amannya olw'enkula ye, maama we yasalawo okuddukira wano asobole okukuza omwana we ono ne baganda be abalala awatali kutiisibwatiisibwa. Olwamala okuzaalibwa e Rwanda ne tulyoka tushifti nga ne tujja mu Uganda. Kujja mu Uganda tebyali byangu oba twali nti twesiimidde olw'okuyiganyizibwa okw'ekika ky'ewaffe. Bagamba ngaawo ye mwana titumwagala ali bw'ati kisiraani kati ewaffe mu Lunyarwanda bakiyita ekituulo. Ekituulo ge gabamalaalo kati ng'abewaffe lyeri erinnya lye bampita kati kitange olwamala okufa ne bagamba kati abadde atuziyiza afudde kati ggwani atule like tusobola okutuukirira bulungi ne tukuta bulungi. Kati maama wange yalina okudduka asobole okunzirusa ndeete e Uganda nsobole okubeerawo. Nga batuuse mu Uganda, Grace agamba maama yatandika okutetenkanya obulamu nga ne kye yasookerako kwe kulanga abaana be bafuna okuyigirizibwa. Wabula ono agamba nti ne ku ssomero tebyali byangu nnyo anti teyalina ayayamba kw'ossa baana banne abaasooka okumulaba ng'omuntu ow'enjawulo ennyo ku bo. Kyokka oluvannyuma yatuuka n'amanyiira era bw'atyo n'agenda mu maaso n'emisomo gye n'okutuusa olwaleero. Okutya nakuwulira ate n'okusinziira nti embeera ekitundu oba mwe nakulira n'abantu abaninaaniganya engeri gye baali bantwitingamu kyandeetera okumanya nti ndi wanjawulo nnyo eri abaana abalala oba eri abantu abalala bonna. Okusoma kwange kwali so challenging naddala nga nkyali mu primary. Bwenaweza maama wange yangamba nti bwenaweza emyaka ena bwe yatandika okuntwala ku ssomero. Olwo twali tumaze okujja ne Uganda e Rwanda twavaayo nga ndi wa myaka esatu ng'olwo daddy wange amaze okufa. Ne tujja ne Uganda bwenaweza emyaka ena n'antwala mu ssomero lya gavumenti baliyita Buzibwera primary school luli eyo side ze ye Luweero. Buli kimu kyali kyakweyiya tewali yali ali awo nti andabirira biki kuba ne maama wange olwantuusanga ku ssomero nga yaddayo ewaka ate okukakala by'emirimu gye
olusawa ezokuddayo ewaka wezituuka ngajjanga nona naye ku ssomero nabeerangawo namala era ne manyira embeera nagenda manyira embeera y'abaana ekyo ebyo naye lwakuba nti kyenzijjukirako nga nkyali mu primary saddangawo nti obanza nnyo n'abaana eva nabeeranga nzeka nga ntudde lusi ofunayo omukwano gwo ng'ofunayo omu babiri batulaawo ddakiika bbiri ssatu nga baddayo naye ekyo ky'okugenda okwekubagiza kyagenda kinzigwamu mpolampola olw'abasomesa abamu be nasisinkananga abajjanga ne boogerangako nange bolaba nti bali free gend ne mu klassi ze natuukamu tugeze nga P4 P5 awo abaana abamu baba tebakyakutya nga bakumanyidde kati awo nangenda mpiikinga mpolampola then bwe natuukako nga P7 ange essomero ndimanyidde nga n'abaana mbamanyidde nga neepena nga nzannya kugamba nentandika fittinga mu society nnyo nze neepena nga tuzannya bino birudo tuzannya buduulu bino bw'okubaka wansi byonna kati nigenda nga mpiikinga up mu kiseera kino Grace ali mu kubangulwa mu ssomo ly'amawulire ku ttendekero lya YMCA era ng'ali mu kiseera kye ekyakamalirizo wabula twagadde okumanya engeri gye baamulabamu wakati mu kusoma ne bayizi banne abataliiko bulemu kyokka n'atubuulidde nti wadde buli eyamulabanga olw'enkula ye yali amubuusabuusa obusobozi bwe naye yabalaga nti ddala obulema si buteesobola ng'okyeko nnono n'ekyabaana okubeera so surprise kwa offices ez'admission be basooka n'okukyewuunya bambuuza lwaki oyagadde kujja mu journalism nga balaba nti ngenda kukalubirizibwa nnyo naye nga nze mbalaga nti kyenjagala tulina head of department ewaffe kati yavaako ali retired Mr. Mpata yasooka n'ampita n'antuna n'agamba ddala kkoosi gy'osazeewo okola gyo onoogisobola olya mulingo onoogisobola ne mugamba ye anja gisobola agamba nga mulimu dduka mulimu mugamba nze nja bisobola kaakati bwe yaddayo mu staafu nga bamanyi bamanyi okupulayi ne banyumyako n'abagamba waliwo omwana mu department yange gwe bandeetedde naye sisuubira nti anaamalako muwaddeyo omwezi ogwo n'omwezi segujja kuwera nga yavuddewo mudda kati nga banne bamugamba tomanyi ayinza okukikuba n'akimalako biki ebyo naye mu butuufu bangi bali so surprise ne waddeni waffe bwe twali tusula wo hostels gye baali bantwala waali waggulu ku flo yakuna agamba onaasobolanga owala mpaaga amadaala otuukeyo ku hostel gy'osula ate nga ne classes ziri waggulu ku stairs bagamba ne balaga nti nsobola ne bantwala ne bandaga room naye ng'era buli omu agamba bw'anaasussa eno wiiki eddako tajja gisussa ajja kuddayo naye bakyewuunya nnyo okulaba nga nkutte semester esooka n'eyookubiri ngimaliriza kubanga natandikira ku certificate wuuyo ne diploma ngimazeeko kwegamba ate kati bakivaako bammanyirirayo ono era tubuulidde n'ensonga lwaki yasalawo okusoma byamawulire mu masomo gonna nga n'ekimu ku byo kwe kubeera eddoboozi eri abo abatalina bwogerero nayagala okubeera eddoboozi eri abo abatasobola kwogera ekyokubiri nti nze njagala nnyo ebintu bya kamera njagala nnyo omuntu nti atudde ku tivi yali kulaba naye ng'alaba Grace njagala nnyo omuntu okulaba nti amaze obudde bw'atuddeawo wabula afokasinze ku nze nti nze muweereza nze mpeereza eggwanga okitegeera ng'oggyeko n'ekyo nti njagala nnyo okwogera eri abantu ate ndaba nti mu journalism lyekkuba eryangu ery'okwogeramu eri eggwanga kati kinsanyusa nnyo nga ntudde ku tivi oba nga nina omuntu gwe nzizaamu amannyo oba gwe ndi okwogera naye bulijjo abantu abaliko obulemu naddala abakazi basanga okusoomoozebwa kungi omuli n'okubasobyako era ne munaffe ono bwe gwali mu mbeera eno yafuna olubuto era n'azaala omwana wa bulenzi gwawangaala naye kati wabula ekyennaku kwe kuba taata w'omwana ono ne famire ye tebaagala kumanya era ye nga maama yatubye n'omwana we n'okutuusa essaawa ya leero nga bw'annyonnyola mwana alina emyaka etaano adi w'omwana sijja kulimba simanyi gyali kuba yali rape
Yes. Nadduka n'agenda. Temafayo nakwetete. Temageza funa kumanya nti yali wano obaki. Terina yali naze kugamba claiming nti ono omwana wa kika kyaffe obaki. Gye bali abeewaabwe twabagezaako banoonyaako naye unfortunately ka nkyogere bwe nti tebeetaaga kumanya kuba maama w'omulenzi twamutuukirirako ko nga nange kwendi nga ne bazeeyi bange kwebali naye reaction gye yatuwa ng'alaga nti tayagala kumanya n'atugamba natuuka ne extent etugamba nti mutabani we tasobola kuleka abawala abalamu adde ku nze okitegeera era n'agamba nti tetugezanga ne tugenda nayo nti tutwalayo omwana biki ebyo we bitu katenze bwe neerabanga engeri gye nakulamu ne ŋŋamba ndiokulwa kisa kya Katonda mwana nakula nkuze okutuuka wano mwana wange yananema okulabirira kweri mpaka kati tebamanyi like n'omwana kiki ekimufaako since nti bandaga tebaagala kumanya nagezangako okufollowinga up ntwala omwana waabwe naye ne bandaga tebaagala kumanya ne nkitwala oke mwana wange ali bulungi ali anywa asoma kituwesanyu bwe tutegeera nti okyatambula naffe BBS Terefayina program obulamu mu bulamu gye kyagenda nayo mu maaso era ng'akadde kano kennyini ekitundu ekisoose nkiwunzikiddeawo tukyagenda ddala mu maaso n'okumanya obulamu mu bulemu obwa munaffe Grace Kyakuwa era bwe nkoma mu kitundu ekyokubiri ntandikirawo wennyini ate tugende mu maaso tovaawo